Bobi Wine bwajja Bugiri, asanga campaign poster yange ng'eriko ekigambo Mbusoga, abantu n'amaani. Abantu gemaanyi. Aha. Kati Mungu yamuwa creativity, ambuuza abantu n'amaani nga abantu mu Lusoga. Toyogera bingi, toyogera bingi, toyogera bingi. Nsaba ku post eno ey'2018 mpaka 2021 ondage ku ekigambo ekisoma nti abantu n'amaani. Ekigambo kyewakozesa mu campaign do ngwedi okwesimbawo ku Bugiri Municipality ni kino: mwoyo gw'eggwanga. Basalirwa Asumani, nzaali kwogera niwe, ndi nzaalwa ya Bugiri ku kyalo Namukonge, Buswiriri. Abanzaala saadi n'abakaire bange bawangalira Nsango, Buluguyi. Nkwidi weesimbawo mu Bugiri emirundi n'emirundi, abantu baakuboola ng'ate oli musadda musiraamu. Kyagulanyi bwe yayida n'akugemaku n'akutaako amafuta ge Katonda ge yamuwa, abantu ba Bugiri bakwikiririzaamu, baleka ba Egesa Maserino, baleka baani bona bona abaali bakwesimbyeku, basalawo bajaniwe lwa Kyagulanyi. Era nga Kyagulanyi akwidi ng'omusadde omusiraamu gwatasuubira kukera kunkyo wamulyamu lukwe, kubanga abasiraamu eva tubaire nga beesigwa, tubaire nga bantu balungi, ng'abantu batwidi nti omusiraamu wayemerera ku nsonga eno aba agyemereireku. Ate nga ife ab'Ebugiri twali bandawulo, kubanga eyo Bugiri ni gye baida bagemamu abantu mu biseera ebyo 2018, 2016, 2017, nga batweta batujju, nga batweta kyaye, nga abantu baddemu okwikiriza. N'essomero kwenamalira P7, Umaru Al-Muktaru Enamayemba, baligalawo mpaka nakati tirisomesa, ni director waife Seka Ibrahim bamugema mpaka nikati bamubuzaawo, tabonekanga. Abantu bakuba omusaado n'engeri gyali omusiraamu, ate nga Kyagulanyi asazeewo yaida yamwenda osinga, leka tumulonde. Tiwaweza waire omwaka mu paalamenti, watandika okukukuta ni Museveni, osiiba wa Museveni, ebigambo byona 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 wabirya. Ozira audacity wa Asumani eyogera ku president niwe abanga akwogereko ebigambo ebyenkana omuzindaalo. Ozira audacity, ozira lukusalwira mu Kyagulanyi waire ekigambo nekya nibwe abayogera. Olina kumukubira isimu oba kufuna ngeri gy'omunoonyamu, ofukamire weetonde, omukoba oti, "Mukama wange, nsaba kunsonyiwa." Ozira lukusa lumwogerako, kubanga saawa dino Kyagulanyi waba akwogeraku mu Bugiri oba awantu wona wona wona, akukozesanga bad example. Nibe ina abaliijja okwida basoboire okwenda osinga bakubonereku nti e zena tiyenda mbe nga Asumani. Era Egesa Maserine iwawe Bugiri gwe twawere kaadi ya Bugiri Municipality, wesibe diti nimukuve Jamal owa Bukooli North ewaife gye banzaala. Twenda mutukulembere bulungi ife abantu ba Bugiri, titwenda tukwira mu kuswaza waneno mukulembeze waife, ate ng'omulimu gwe babaweire omukulu gwakutukulembera mu kalulu ke tuli kujjamu aka protest vote nga bakomanda. Tibabaweire kaadi kujja kweyagalamu. Bobi Wine bwajja Bugiri, asanga campaign poster yange ng'eriko ekigambo Mbusoga, abantu n'amaani. Abantu gemaanyi. Aha. Kati Mungu yamuwa creativity, ambuuza abantu n'amaani nga abantu mu Lusoga. Toyogera bingi, toyogera bingi, toyogera bingi. Nsaba ku post eno ey'2018 mpaka 2021 ondage ku ekigambo ekisoma nti abantu n'amaani. Ekigambo kyewakozesa mu campaign do ngwedi okwesimbawo ku Bugiri Municipality ni kino: mwoyo gw'eggwanga. Basalirwa Asumani, nzaali kwogera niwe, ndi nzaalwa ya Bugiri ku kyalo Namukonge, Buswiriri. Abanzaala saadi n'abakaire bange bawangalira Nsango, Buluguyi. Nkwidi weesimbawo mu Bugiri emirundi n'emirundi, abantu baakuboola ng'ate oli musadda musiraamu. Kyagulanyi bwe yayida n'akugemaku n'akutaako amafuta ge Katonda ge yamuwa, abantu ba Bugiri bakwikiririzaamu, baleka ba Egesa Maserino, baleka baani bona bona abaali bakwesimbyeku, basalawo bajaniwe lwa Kyagulanyi. Era nga Kyagulanyi akwidi ng'omusadde omusiraamu gwatasuubira kukera kunkyo wamulyamu lukwe, kubanga abasiraamu eva tubaire nga beesigwa, tubaire nga bantu balungi, ng'abantu batwidi nti omusiraamu wayemerera ku nsonga eno aba agyemereireku. Ate nga ife ab'Ebugiri twali bandawulo, kubanga eyo Bugiri ni gye baida bagemamu abantu mu biseera ebyo 2018, 2016, 2017, nga batweta batujju, nga batweta kyaye, nga abantu baddemu okwikiriza. N'essomero kwenamalira P7, Umaru Al-Muktaru Enamayemba, baligalawo mpaka nakati tirisomesa, ni director waife Seka Ibrahim bamugema mpaka nikati bamubuzaawo, tabonekanga. Abantu bakuba omusaadde ono engeri gyali omusiraamu ate nga Kyagulanyi asazeewo yaida yamwenda osinga, leka tumulonde. Tiwaweza waire omwaka mu paalamenti, watandika okukukuta ni Museveni, osiiba wa Museveni. Ebigambo byona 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 wabirya. Ozira audacity wa Asumani eyogera ku president niwe abanga akogereku ebigambo ebyenkana omuzindaalo. Ozira audacity, ozira lukusalwira mu Kyagulanyi waire ekigambo n'ekya nibwe abayogera olina kumukubira isimu oba kufuna ngeri gy'omunoonyamu ofukamire weetonde omukobe oti mukama wange nsaba kunsonyiwa. Ozira lukusa lumwogerako kubanga saawa dino Kyagulanyi waba akwogeraku mu Bugiri oba awantu wona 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 akukozesanga bad example. Nibeina abaliija okwida basoboire okwenda osinga bakubonereku nti zena tienda ambe nga Asumani. Era egesa Maserine iwawe Bugiri gwe twawere kaadi ya Bugiri municipality wesibe diti nimukuve Jamal owa Bukooli North ewaife gye banzaala. Twenda mutukulembere bulungi ffe abantu ba Bugiri, titwenda kukwira mu kuswaza waneno mukulembeze waife, ate nga omulimu gwe babaweire omukulu gwakutukulembera mu Bobi Wine bwajja Bugiri asanga campaign poster yange ng'eriko ekigambo Mbusoga, abantu n'amaanyi. Abantu gemaanyi. Aha. Kati Mungu yamuwa creativity, ambuuza abantu n'amaanyi nga abantu mu Lusoga. Toyogera bingi, toyogera bingi, toyogera bingi. Nsaba ku post eno eyo 2018 mpaka 2021 ondage ku ekigambo ekisoma nti abantu n'amaanyi. Ekigambo kye wakozesa mu campaign do ngwebyo okwesimbawo ku Bugiri municipality ni kino: mwoyo gw'eggwanga. Basalirwa Asumani nzaali kwogera niwe, ndi nzaalwa ya Bugiri ku kyalo Namukonge Buswiriri. Abanzaala saawa dino abakaire bange bawangaalira nsango Buluguyi Nkwidi. Weesimbawo mu Bugiri emirundi n'emirundi, abantu baakuboola ng'ate oli musadda musiraamu. Kyagulanyi bwe yaida n'akugemaku n'akutaako amafuta ge Katonda ge yamuwa, abantu ba Bugiri bakwikiririzaamu, baleka ba Egesa Maserino, baleka baani bona bona abaali bakwesimbyeku basalawo baja niwe lwa Kyagulanyi. Era nga Kyagulanyi akwidi ng'omusaadde omusiraamu gwatasuubira kukera kunkyo wamulyamu lukwe, kubanga abasiraamu eva tubaire nga beesigwa, tubaire nga bantu balungi, nga abantu batwidi nti omusiraamu wayemerera ku nsonga eno aba agyemereireko. Ate nga ife ab'e Bugiri twali bandawulo, kubanga eyo Bugiri ni gye baida bagemamu abantu mu biseera ebyo 2018, 2016, 2017, nga batweta batujju, nga batweta kyaye, nga abantu badema okwikiriza. N'eisomero kwenamalira P7 Umaru Al-Muktaru enamayemba baligalawo mpaka nakati tirisomesa, ni director waife Seka Ibrahim bamugema mpaka nikati bamubuzaawo tabonekanga. Abantu bakuba omusaadde ono engeri gyali omusiraamu ate nga Kyagulanyi asazeewo yaida yamwenda osinga, leka tumulonde. Tiwaweza waire omwaka mu paalamenti, watandika okukukuta ni Museveni, osiiba wa Museveni. Ebigambo byona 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 wabirya. Ozira audacity wa Asumani eyogera ku president niwe abanga akogereku ebigambo ebyenkana omuzindaalo. Ozira audacity, ozira lukusalwira mu Kyagulanyi waire ekigambo n'ekya nibwe abayogera olina kumukubira isimu oba kufuna ngeri gy'omunoonyamu ofukamire weetonde omukobe oti mukama wange nsaba kunsonyiwa. Ozira lukusa lumwogerako kubanga saawa dino Kyagulanyi waba akwogeraku mu Bugiri oba awantu wona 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 akukozesanga bad example. Nibeina abaliija okwida basoboire okwenda osinga bakubonereku nti zena tienda ambe nga Asumani.